wasuzotya yenwona wosinzira okubanga olabira Family TV abalokole mpozi n'abaprotestanti oba n'abakatuliki njaba buzaako nti mukama waffe yebazibwe abasiraamu njaba gambako nti asalaamu aleikum nga bwe twabasuubiza olunaku olw'okubiri oluwedde olwa wiiki ewedde mbu tugenda kukomawo owa Faluku okubanga tusomesa engeri gye tubanga tutabulamu emmere y'enkoko. Jokira last week twayiga engeri y'okulundamu enkoko. So kibadde kikugasa kubanga olunda enkoko ng'ate emmere ojje ogigula. Bakuseerere mu katale ate ojje ng'oyomba n'ekkubo ng'ogamba nti bano bansedde bampadde obumere butono. Kale Family TV w'eri okubanga ekuyamba okubanga ebizibu ebyo byonna obisolovinga. Leero Faruku agenda kubanga atusomesa engeri y'okutabulamu emmere. Kale kamube kambenga mulengera wali olwedde yeetegese okubanga atusomesa kamuwe kamasukira abenga atusomesa ate nno ku Family TV gwe ky'oba okola tula wansi kakana funa akatebe remote gisembeze omwana atagikubbako nabanga akusubya peni n'olupapula bisembeze nze emake Kitiibwa program step up ku Family TV Faruku kajje atusomese amponye okwererejja ng'owo mu mwata kuba. Okay, Faruk, wiki ewedde twakuleeta nga olunda nkoko era nitusomesa bulungi ennunda y'enkoko. Wiki eno wakulaba ku Family TV njagala omutegeeze kyo ekirowoozo ky'okutabula emmere y'enkoko kyo wakijjawa. Ekirowoozo ky'okutabula emmere nakijja kisooka emmere gye bali tugula nga tugula mu kisenyi emmere tugula ya mutindo gwakyo gwe. So nga w'enkoko tezikula bulungi olusi ne zikufaako ate nekiranga njala kwongeza ku inkamu yange kubona lodi nali mulunzi nae njala nyongeza ku inkamu endala kuva mu kulunda kujjako okulunda kwokka nefuna ekirowoozo ky'okutabula emmere eyo. N'ekirala ekyokusatu demandi y'emmere mu kitundu twali tugitambulira distance neno tukola ki gye tugigigula so nendaba singa mba ntandise okugikola ogyekolera nze olwedde nga wembadde nkirimu nga nkimanyi. Mpozi abatasobola kufuna mukisa gulaba ku last week ku lwokubiri nga tumukulaga nga atuyigiriza okulunda enkoko twabategeeza oba yabategeeza nti musawo yabisoma n'agenda mu ssomero ayinamu diploma mu bisolo bino. So njagala otutwale straight mu process gy'oyitamu formula ezo gye njagala otubuulire kati saawa zino ng'otabula emmere y'enkoko bw'oba otutandikira awo. Kituufu ssebo, emmere y'enkoko tugitabula okusinziira ku sayizi y'enkoko okuva mu siteegi paka for instance ng'otandika mu buto nga nagambye enkoko zisulukira mu buluuda so mbamu emmere etandikibwawo nga zikyali buto. So emmere either osobola oziwa chicken duck oba osobola okukula starter. Kati sana nabannyonnyodde okusooka nze mpa nnyo abaki abalunzi kose pellets zisoka mu mmere babagia for 2 weeks waba ina blayers then waba ina zinoza amagi basi okugenda kupaka testinga ku mwezi gumu then kasaba malize yo starter then basi okutanya okukola ki okweta buliza mmere yabo okusinziira ku kika kyenko ky'oba okoze eki ky'oba olunzi. Kakati awo oba otusomesiza ddala zino starter emmere eya starter biki ebirina okubaamu biki byetuteekamu mu mmere eyo ate ati omulembe gwakyuse waliwo emmere ya concentrates ono yaffe ya bulijjo eri enkadde. Concentrate yo ebeera mmere ebeera packet nga buli kimu mu ekiri ekikuza enkoko. For example mubeeramu soya mubaamu vitamins mubaamu calcium phosphorus proteins zonna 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 ziba zimwezi mu concentrate eyo. So yo odira bugudize concentrate then omikisa ne broken maize then wedde mmere ebeewedde okukolebwa eyo. Yes sebo kati then obanga ensawo kuba bansonga emmere eba ya bbeeyiko okusinga ku eri eya bulijjo naye nga growth enkoko ebajja kuba niki ejja funa results nnungi bwe ziba zibiika zijja kubika bulungi oba nunda z'amagi oba nunda za nyama zijja kuvaamu bulungi. Yes sebo. Akulaba ku Family TV ayaga aliwa mukyalo eyo ayinza obutafuna ssente oba n'emmere eno ayinza obutabeera buli wantu ng'ayina okuteeka mu transport ajje eno mu kibuga ng'ate avanga jjinja oba avanga Masaka ajje eno naye ate nga ekirubirwa kyaffe kulaba nti omuntu oyo owe wansi
naye atandikawo kati ng'okulunda ebisolo bye. Naye ng'ayagala kozesa emmere yeyewa eyewaka gye tulina nga gwe omusawo omukugu. Biki by'ayinza okukozesa okulabika nti enkoko ze zivaamu ne zimuwa ky'asuubira. Ekirungi nnyo ssebo. Enkoko osobola olunza matiyo n'onana z'oba ezikulinaanye mu kitundu kyo. For instance, nosanga tulina kunsecurity. Naye nga waliwo olina mukene, olina envunyu. Ssebo. Oba olina kasooli wo. So kugamba osobola bikulachinga, osobola bimenyaamenya n'obikulachinga n'ebeera wamu, then n'oformulating emmere y'osobola okukola ki? Byosobola oziwa. Kisinziira naye nkisinziira kika kyanko ky'oba okoze eki? Ky'oba olunzi. Naye obanga oli mu byalo ebyo, nkuwa advise. Maybe osobola okutwala zino crayons ne ziringa enganda. Zo zigumira buli kimu ky'oba okoze eki? Ky'oziwa. Ate zo zine z'ennyama, tezisobola kugumira nga ky'okoze eki? Kasooziwa ddiikyo. Nemudagala tubera ne overdose oba ne underdose nti omuntu bw'obanga wakumuwa mpeke bbiri n'omuwa empeke ssatu kiyinza omukola obubi mu nkoko naddala mu kutabula ebirungo bino kye twagala formula ezo tugambe nti mukene oteekamu oba bikopo bisatu mu kasolya yenkana bw'ati nayenza nyusebo kati oba formulating enkoko oba formulating emmere y'enkoko for instance okola starter tobola kuza bino bya concentrate osobola okuddira kasooliwo no broken maize kasoli no muasa ya sam no funa broken no dia kilo nga 5 no funa ni za maize brand zo kilo 5 ye chachu no dia mukene so tika mukira 3 aba mulungi so kosa kilo 25 kwa 2 then no dia cotton no sam kilo 3 then so kosa lime oba calcium oba obusonko no sam kilo 10 then osama nezino vitamins premix ezo no samo munyo no samo wali essential elements obo enzyme methylene salukabu salino obo ndabona no busamo mpimo pimo enzyme osama 100 grams salukabu 100 methylene 100 grams then zinc nayo 100 grams then obo tubuse tubuteka mu lwansonga kuziza blood mulime kola ki Otugambye oteeka mu kotoni kaki nga bwe kimbuzaabuza nzikiriza nti n'alaba Family TV bwe kimubuzaabuza kotoni oyo omuteekamu otya kubanga kotoni bubanga nga kigoye enkoko ejja kusobola okulya ekigoye ekyo kotoni oyo netwogerako abeera residue kotoni oyo yava mu butto kasaba mukamala mu butto ebyo bivaamu obisa mu kyuma n'obikuba nebera soft then so mixing mu mere yazo nga tujobbe balaga kati tuvudde ku zistarter emeo yabadde ayina obukoko obuto kati oyategedde ekyokkola tuzijje tuzivudde ku wiiki bbiri zigenze mu wiiki ssatu mmere kyeyina okuba nga eziweebwa nakugambye kisinziira kikoko kikaki ky'oba olunzi for instance enze ennyama nga brayers n'enjeru ziya starter for 2 weeks then zineze ennyama ez'amagi zoziryako emyezi ebiri then craters zisobola okulyako wakati w'omwezi ogumu n'ekitundu kwebiri then ozitwanyiza kugula wazimaki then zo blay ate oziva ku starter zoziautomatikali zidera ku ki ku grower after 2 weeks nezirya 2 weeks another 2 weeks grower wazimaki then after 2 weeks noziva finisha up to 6 weeks ozitundire nga tutabula mmere ya kukikaki ez'amagi weziba nga zifudde anti ez'amagi zo zigasate kumala emyezi egi emyezi ebiri kustarta then ozimala kumala kustarta ku myezi ebiri nezida kugulowazimaki gulowazimaki osobola okuddira osobola okuddira maize brand kyakyo nokola kilo nga 7 noteekamu kasooli broken maize kilo 3 mukene waba mulungi ngaolaba omwesize bulungi naawe soteekamu kilo 12 niwe nga tumwesize bulungi kikosa kilo 14 kikyotegeeza mukene okubanga mulungi nga tali mu ttaka tali mu musenyu kiba kirungi nnyo omuntu oba ngenza ogula mukene n'omuza katimba kiba kirungi n'ogula mukene ati nga si mukube weke nyinyini oba mukuba ng'okola ki ng'omulaba so oli omukube osanga amukube tosobola mutegeera kiba kizibu nnyo omutegeera nti alimu ettaka kuba ettaka iba ifaanana ne mukene so zinkyempa advise abalunzi bagulenga mukene bamuzize katimba bamukungute bulungi bagyemu akasenyu konna konna then bakube bakuwe enkoko zaabwe tezijja funa buzibu bonna bonna tezijja balwalira zijja bawuliza olusi ennungi
nabo bafunemu mkeni mkwemi wabamu lungi kilo kuminabili watu mweka kasabu lungi tekamu kilo kuminanya same cotton seed cake kilo kuminazo kuminabili seed cake chichi cotton cotton yes sir mkwemi wakubwa wakubwa yes sir tutekamu gana mazi kutu jemu cotton yaba abana yaba solid chiba chitoli tumukuba lena softinga to mixing ngo tujibu malaka yes sir then no some sunflower kilo nga 10 so ku samu busonko kilo nazo 10 no some premix half kilo then no some no munyo premix those are vitamin components ziba zikuzokoze echi bakomba indinze nga zeta kisamu mere formulation yenkoko kole mere yazo. Okay, ochali ku Family TV nange emake Kitiibwa program ali step up eranga tuli mukuyiga emere entufe ino kubanga eriibwa enkoko zino abalunzi banji babadde ba complaining ati ngule emere nepe koko na yate itizina chezichuka ko wiki 2 wiki 3 obukoko ne bubanga obuchali obo mwezo gumu banga tebuva mu kifo andoza ntino program yo ekugasiza bulungi nyo ekimala eranga mungere njawo yagalo jiwelezako na solo olive mulunzi wa nkoko era ye mu kubalunza basingo complaininga kale tugenda kudda kuzino koko kati tumazo zijja mu wiki kati mere semba yo finisher jetwagala finisher tuma tulimo blayers osobola kujja kasoli wo kilo 5 omukube sizo na oyogera mu kilo 5 kilo 7 zina kuba ziri sankoko zenkana ki naki sinzira kuba enkoko zina zinagura muze zija bonna ina biba dwale seyo mwana tunga tuwa bitugange yes sir kati enkoko webanga ekyali mu buto from day old paka 2 weeks watu zipimira meje zitya ziba zino za maji paka ku miezi ebi wote kamu wogenda mate zili mote kamu tesi watu zipimira then wazikana wazikula after 2 weeks for instance tuwenza mu blayers nama yabu nikoko inakulia grams 10 paka ku weeks 3 kuli wiki gende yongeza mu grams 10 paka wokola ki paka we fuluma Ramzi, bibidi. Bibidi. Yes, sir. Olunaku. Ozipimo chante neri de bibidi. Walwe zidi ebisatu. Walwe zi omululu. Kuchokola, omejaringe mmeri. Ya azo kusinzi ya mbunji mbunji mbunji. For instance, chokola vila ko, nyo kwenye mko chukumi. Blayers. Nyo gamba olunaku. Uziba zidi ya gramzi. Kumi wa 15. Wachukumi mwata. Sorry, wachukumi mwata. Katiko kumotiplaya. Nyo gamba chitekeze mko chukumi. Zidi ya kilo, 15 olunaku. Ukasopi maki 15 zigwa pudda muzongera. Okay, echo nacho kibadde kyankize kubanga omulunzi akitegeera. Kati bale tugenze ku birungo byemmere. Ebige bibera mu finisher. Kije tuteekamu. Nga tukoseza concentrate. Nga tukoseza bino by'abazungu. Byaffe ng'omutwe wansi ng'oyo olive byasobola okufuna. Okwekolera we waka nabanga enkoko zengera still afuna kyayagala kati wabanga alunda koza amaji obaza nyama kanfe emphasis bunyo koza nyama aswa izango okola ki okuvaawo kati waba ali mu finisher advice jemuwa wanda nko ya blayer mezi kyachwa mu Yesu niwe akoseka soli yeka adeka soli tugambe kilo nga 10 asemu kuto ni kilo 15 asemu omusayi omusayi kuyamba kuzitowa ogwe bisoro guno sogena mulufula ngugula ngagusikirako sikana otwa muchumela akola chi ngagukuba deni ngusa mumeri yazo obuunga ngusa mumeri yazo yes sir. Then no samu like premix no samu ngakirem no samu obusoko kilo 10 so kusamune bi big pig katenda kuzina yes sir mumeri yazo Okay, katugende koko mu bulango bw'abakama baffe ate tukomewo n'ebibuuzo ebirala bingi nnyo kale Thank you.
tukulike yo mu bulango wa bakama baffe etukwebaza kubango kya tugoberera wano ku Family TV nze emake Kitiibwa eranga tuchali wane wa Faruk nga atusuyigiriza engeri kutabula mu emere y'enkoko ekitundu ekisoose tubadde tuli nnyo mu bigambo nga tubuulira kino tukikola bweti kino tukikola bwetuti naye yesawa tubenga tugenda te wansi mu practicals oba mu bikolebwa nga tulaba abenga tunyonyola. Yes Faruk, ndaba omvubuka atandise okubanga ateeka teeka kiki tugenda okutabula sawa zino tabula kameka kuko ya brailler starter ngayo twachogeddeko lina at first nnaswa tukosa akalungu. Yes kiki akalungu yenu concentrate yenu yeah, yeah concentrate yenu concentrate akalungu so kokano okosa items bili kusatu mu mixing emere y'enkoko. Kubona ni wono 30 pa ntu no nabo bam percentage muba mu 30 muba mu 20 ne 10 ne 5 kati sinzira kati koko nsachi ko tabuza yaka doko saka 30% lwansonga tata wala menya kuchi ya blailers zimu chi ku blailer starter jitono kula chi kutabula kati ana wonke kutte ka 30% ikitegeza singa mubanga mugenda kutabula ya starter muba mu percentage zino mugenda mchuka mugenda zisala. Yes sir. For instance, when you talk about layers, it's just like 20%. What about the cross? So it's just 5, 1, 10. Just in zero. Yes, sir. So you get that? I can start. 30%. Okay. It's just 30%. Yet, because that, I can't go car or daisy. I want to go to Africa. To go to cross some in the media fe. Nga, when my mother go to college, to travel. Broken maze. Twagambi kasoli onali soft amazon mukuba kuba so broken maize at nye kilo nizo tano ne kitundu tagena kongera mu brand nyachu muba mina buli kimo kito kikolanga mupima pupima lwansonga ene kana kalungu kana formula kaina formulation yao ndije tukakola chi formulating ame mbere yazo kaba ne formula yako uchitegeye sewa kilo tano broken maize muteka mu maize brand bacha cyo ye wa kilometer kati for instance kalona tabulya crayers tabulya blader na adwa kosa starter net tadi ku blader kati wenso nganti kasoli wa biko kusinga ku cyacu kati niyasa ze wa akose biombi ebintu a mixing ebintu akose ebintu ya mirundi age umurundi gumu akose za cyacu ne brand kati akose za kasoli nibade kilo 5 ne kitundu na samu brand kiremu tena kusama kalungu kilo 2 a mixing emere yode ebe kuze echi ebe mazoko ebe wedde ya starter nga as crayler azizo yesewa crayler azizo bazi to watch crayler azizo zili mouth purpose zikuwe nyama na maji yesewa. Okay. So yeso kalachi tuziwa kana kalungu nga kanji ko zikule mangu osobwe zitunda mu nyama obwe yagala zitunda mu nyama obwe yagala zibisa na sitino osobwe zikalachi zikabisa. Yeah. So kati echo chiwa chimaza ali kutabula kati muri monto tamu noto moto agenda kuteka mu kotoni tutaenda ku sample tutaenda ku samu bichi tusaze ku sa concentrate na blind na broken segeza concentrate ye ba mu buli chimu kwa 30% which means abeda 30% good proteins ikitegeza anti 30% ikitegeza anti emere ba ready to eat. Yote inaite any composition una any addition. Natika mu 20 moja kongera mukome be like calcium. Ichitegeza kanu. Osobola ka wenkoko ne kali. Esobola ka na chiba advisable ukamixinga. Chilinga odira eddagala no mixinga mu amazi nacho we chikola. Nenga mubongo sobo dija lyoka. Tchiba tse chirungi kali yakoka. Kaizo kuba chitegeza. Ndi singo mtu akali yako amini enkoko. Zikalia koka tugamenga oyina sente zo no gamba mfecho kutabula bino maize brand ate broken maize kenziwe enkoko zibenga zilia kali nengere kikayinzo kubanga zikaffecting enkoko automatically kaza affecting nwansonga kano ko these are ingredients bino birungo so bi mixinga eri emmere ngo nade wana utaba mukene nudira kotoni nudira obusoko no bikuba ngati obugwe enkoko nacho kye kitegeza kana akalungo. Aha. Muted. Exactly. Nga ulaba wachikula. Chakula chichini. Chali mkutabula. Aha. Nzakalungu mkala bieko wali.
then I had them blend, then broken it, and I'm mixing it, then it's ready. Hey, it's ready. Yes, kakati tuvudde wao tugende zino zibade za crayons then tugende ku practically nga tugenda kutabula emere eya layers kalisa ezama ya nga bolaba anti agenda kubanga atandika okko okutabula emere endala erino tujimaze ebadde ya starter crayons era nga tujipimye ndoza mugira bye mwena kati sawa zino tugenda kudda ku growers match ndoza ya layers growers match so angabo mulabo omwami oyo okero bangambi okero okero ya ali mukutabula emere era sawa zino atandise na chachu chachu kakati isiri mukugu nyoze kambaleko mukugu atutwale mu maso sebo dokita sebo kati ngawo twagambye twatanika ne growers mash mutabula just sample made into nonyo for instance twala kula ikulo nga 15 kwa 2 kati wobota bula growers mash ngawo twayogedde mu formula luli at least use 80% means brand. Therefore, jakosa, for instance, we have kilonga kumiza fe. We have maize blend. We chachu kilo munana. To same broken kilonga bill. Now chachu ono. Then we have chachu njuno. We chachu ngamweiru. Nasiwa brown yo. Now chikongo chikongo lidjo. Do ansonga. Ukasami yuka. Ata ina testi kunkoko. Enkuko na chuti solo. Chilinga fe bantu. Aha. So chani bade chachu unji. No, we don't want to flesh. We want to eat meat. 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 We want okay, obadde okyatugamba tuteekamu byenkana ki measurements. Twakupima maize blend waffe 8 kgs kilo 8. Twakwongeramu broken maize kasooli twagambye ono omukube. Aha, tumenyaamenya kati ng'ono. Batekamu kilo 2. Kilo 2. Fune kilo zaffe mmeka? 10. Kati bine birimu ki? Biyamba ki mu nkoko nga tubikola? Nacho ino kuchimamu. Kasori ne maize blend bintu kye kimu lwansonga maize blend oli aba residue kibanga bev de kasori nacho ino kasori blocking maize yaba kasori yenyini nga tumukwata ndi mukrushinga kali tujje ku kawunga kali so ona ani mwe kisa chingi nyo than oli chova tutekamu oli wa ekitabuzo omunje nyo lwansonga ono okosa kasori omunje katenko jja kusavwala nyo baba yakubika tajja kubikira bulungi. Je ne sais pas si vous avez des blazers. Vous avez des savoirs. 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 Vous avez des carbohydrates. Vous avez des savoirs. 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 Vous kakati hangu tu malokte kambroke maize checha chitugeno kuzako mkini wawa mulungi wa minaba gami wawa nanyunye dinti mkini wawa mulungi tukosa kilo 12 mkilo 10 chitakiza ugendo tematima muu ukusinzira ugunji wa mene wakundu okula chini okutawula for instance wana atawula kilo 10 kosa kilo 12 mba 14 kwa utawula kilo 5 noma yafi ya kosa kilo mukaga ato wana utawula kilo 10 unu kosa kilo mneka sasa yako 1.2 kg. Bili ne chitu. Bili ne grams bibili. Ne grams. Yes. Okati byali okero byali okupima. Yes, we mkenye. Yane tumutwala ku chiumo mutematema nafuko bunga. Kiri. Ngawo mulaba. Chiumo kina ari na kalungo chera yamba chikunko. Mukene alimu proteins akuza nkoko. Ngana omuntu wokula ndiita ga proteins okula. Ayo kye kimugwa kirimu ki ekimulimu
Kakati oyo gwe mumusamu gambye kilomeka musamu kile mune grams 2 police nsola ba kilo ngakunga ngakuzo experiment ya fya kilo 10 muziba 10 yoteka mu 12 kisinzira mu gicibomere botabula nali mu fibers nti ayangwa ayamba kukukula chukusavuala ndoza byonna byebirungo byebimu byetuteeka n'emuzina endala mu mmere ey'endala ey'ebisolo ebirala tugambe ey'amagi enkoko ez'amagi ez'ennyama ezaaki eza both nga zituwa ennyama ne crayla eza crayla zituwa ennyama n'amagi byebirungo byebimu zituuka bucyusi nyinza kufaisa nsoma nyinza kuba oyina infunyuzo nyinza ozulunangangangangwe kenyini nyinza ozulunda ku faamu isebo so funi ebikanja byo no green zimba zita black soldier flies nezibika uzima lokubika amajigazo oba uno boba pupa gundi za byo pupa stage nozi ginwa za vestinga nozi kaza kwani ufaze so ni mchalo nyu so afuna chi so afuna mukeni so ko isecho eida so lokusa nesoya so kulima soya wo no musika ko then ino mcrushing no Alright, yo chali ku Family TV nange emake Kitiibwa program olimu step up. Well, ndoza tumazo kutabula emere yonna yonna kati gw'omulimi era omulunzi nsubire nti no wamma otegedde bulungi kyonna kyoyina okubanga okola byonna babikusomesezza. Alright, wecho bwe tutambude wano ku Family TV ogenda kubanga otusibula.